Shamimu omulundi gwe ogwokubiri okujja okuresivinga ebirabo. Ono yazze ayambadde gomesi eya white nga mulimu red. Kosa n'ekitambaala ekya red. Kikwata ku nsonga y'omukwano kirirwa byamubonyabonyeza musajja wa Katonda olaba yatusunobiri nyirenyonyi agende Dubai nga Uganda bikoze eki tusubira okusangamu owino wadde sabuliya ekyavudde wano ekitono ennyo mpozi yeko nakumati agambye tyakwagala nga wave nnyo bannange engalo z'okusima omwana nga muleetedde ekkeesi y'omukwano my daughter Shamim kabakuwa kayimba metro ni akuwerekereko ogende okyuse Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muko fadi. Azikirizo okusaba ko amwanyiraze Shamimu na kulima. Muko wadde agende afumbe ewuwo naye njagala kusibirira mugambo guno amwanyinaze ndoozi omulaba gwafaanana bwe mukuwadde omulaba gwafaanana omulimu ogwaffe tugukoze ndooza ze zimu ku nsonga ezakuleetera okwegomba Shamimu omulaba gwanyirira alanyiza mutabani saagala nsange Shamimu nga wayiseewo ebbanga ate nga Shamimu asiwuse njagala oyongereko bwongezi ku mutindo wekuwereddeko mwanyinaze nduka namulabe wa ssente ebirala muko twabyogera byonna ebyaffe obimanya okujjako simanya eno yabataata gyemulaba wano eyita wano fadi yagirese fadi nze byange byonna bisigadde nabigamba byonna ebyaffe byaggwa nkusabira mikisa myerere ne mwanyinaze inshallahu taala njagala allah abasaasire musooke kuzaala balongo nga beerwanyeeko
Fahad ne Shamim basaze cake ne bagabula abantu babwe kusani mama ne tata. 7 6 5 4 3 2 1.